Kakati, Shonga Habat, yali Habibu yafuka Habat Shonga, yali bawa Omusharon Dorothy Shonga. Habat Shonga ono, by January 31st, walo Omusharon gubaita Annie Heavens, yavayo na amunu mirizanti ya mfunisa olubuto, na mzalamu omwana, na atamula bidida. Instances okubeera nti ba celebrities baba yingiridde nnyo ebiseera bino okubeera nga bazala abaana ne batabalabirira kiyitiridde okuli Walukagga, Jozi Mwalabye byono Guy Josteady. Okuva olwo omukulu ono yasala yabyegaana n'agamba nti omwana si wuwe naye teyina kyakukola kwa defamation yali emaze okujja ng'erinnya limaze okwonooneka. Balina okugenda mu gye bayita DNA okusobola okuba nga bategeera ani ddala taata w'omwana omutuufu, Shonga oba si Shonga. Bino bimaze okuba nga bivaayo ne birambikibwa nga kizuuliddwa ng'omwana ono Annie Heavens gw'abadde asiba ku Shonga si mwana wa Shonga. DNA bwetubeera kirambise kiba kitegeeza ki nti Annie Heavens agenda kuba ng'avunaanibwa essaawa yonna ku lw'okuba nga agenda bitibya mu kkooti olw'okwonoona erinnya ly'omukulu Habat Shonga. So Habat Shonga tanaba kuvaayo kwogera ku nsonga zino n'ekikyazaako. Katulinde mu bisuuni bigambo by'engoma watasibirwa mabega agenda kuba ng'avaayo alambike bulungi nnyo kikyazaako. Naye nga mu mateeka Annie Heavens abavunaanyizibwa olw'okuba nga yalebula Shonga nti yeegaana abaana. So that is the case. Kati as of current, Shonga ye boyfriend wa Sasha Brighton ekyomukimanyi. So kale tujja kuba tubiwuliza okuva wa Shonga kyanabasazeewo okukolera omukyalo ono ekyali Uganda Lifestyle kwe tusinziirira. Mwebale nnyo okuba nga mutugoberera.